Olugudu lwa Northern Bypass luze lubeerako obubenje obw'enjawulo nga mu buno kigambibwa nti buva ku nkozesa embi ey'ebitaala omuli obutabigoberera ng'akalipagano k'ebidduka bwe kakwata ng'abakyala kimpadde bakukozesa ng'omukisa ne banyagulula abantu. Wakati mu kumalawo okusomozebwa kuno, ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekya Uganda National Roads Authority kivuddeyo ne kisisinkana abakulembeze b'ebitundu eby'enjawulo ebiri ku luguudo luno. Ensisinkano eno ebadde ku woteeri emu ebwayise ebadde egendereddwamu okusomesa abakulembeze bano ku nkozesa y'ebitaala by'oku luguudo lwa Northern Bypass. That guide be able to read this signage, understand them, interpret them correctly. Ensisinkano eno ebadde ku woteeri emu mu bwayise ng'ebadde egendereddwamu okusomesa abakulembeze bano ku nkozesa y'ebitaala by'oku luguudo lwa Northern Bypass. Okusinziira ku engineer Mugisha Ronald agamba nti oluguudo lwa Northern Bypass lubadde luyitiridde okubeerako obubenje era nga balina essuubi nti ebitaala bino byakuyambako okubukendeeza. Information eno nammwe aba media engeri abantu gye balina okurespectingamu traffic lights. Kubanga mukimanyi bulungi nti safety is key. Bwe tuba tetukozesezza bitaala bino bulungi ne tubi respectinga, accidents ejja kubaawo ate kye tugezaako okwewala. Enginiya Mugisha era ategeezezza nti ng'okwawukanako n'ebitaala ebirala ebya bypass bimala obutikitiki ataano olwo ne bita. Bitaala bino era bikola ng'ebikaddewo bikola kujjako nti enjawulo nti bino ebitaala bya round biri ku roundabout ekyawukana ne ku junction. So timing yabyo kwegamba eri 50 seconds ya timing ntonoko okusinga ku bidi ebikadde. Bano banjudde ekitaala kibatuumye amber flash light nga kino kyakuyambako okukendeeza ku bikolobero ebibadde bikolebwa ku luguudo luno. Enginiya Mugisha agamba nti ekitaala kino bakiteekawo kisobole okuyamba okulabula abakozesa oluguudo luno nti waliwo obulabe era balina okubeera obulindaala wamu n'obwegendereza nga bavuga. Ate neera tuyinawo light empya gye bayita flashing amber light nti mu budde obw'ekiro nga traffic traffic emmotoka zikendedde because of insecurity ku round about wao olaba nga ekitaala kya amber kiflashinga kiba kitegeeza osobola okutambula naye mu bwegendereza. So oba olina okukozesa your personal judgment. Enginiya Mugisha mu ngeri yemu ategeezezza ng'abagoba ba taxi wamu n'ababooda nti be babadde n'omuze gw'obutawa bitaala kitiibwa wabula n'abasaba ku luno bakyuseemu mu neeyisa. Ono era alambuludde ku nkola empya eya highway code gy'agamba nti nayo yakuyamba nnyo ku nguudo nga zino. Aba taxi n'ababoodabooda tubakubiriza okugoberera ki amateeka nti ekitaala we kiba nga kiri mu red linda kuba kuwe green olyoko otambule. Nenga we tubadde tujja nga tulaba era nga wawulidde abakungu abavudde mu Ministry of Works nti tuyina highway code empya ate eyo highway code erimu ne penalties ze baintroducinze ekitabaddeewo. So kati ne polisi nayo kati efunye ki omusinzi kwenaasinzira okukola ki okupanishinga ababadde batagenda kugoberera ki traffic lights. RCC we Kawempe Sulaiman Walugembe yebazize kitongole ki URA olw'okuleeta enteekateeka eno. Walugembe agamba nti wabaddewo okusomozebwa ku nguudo zino mu bitundu bino naye kati balina essuubi nti byakuggwaawo. Ekisooka njagala okwebaza UNRA, njagala okwebaza gavumenti ya Uganda okufa ku bannayuganda. Tubadde n'obuzibu bunene nnyo naddala mu nkulu ng'ezo zi roundabout nti abantu tamanyi ani ayingira, ani ali ku roundabout, ani atambula. N'ekituyambyeko nti okuva lwe baateekako ebitaala ebyo ku roundabouts zezo oba ku makubo ago okugeza nga ebwayise eriva ebwayise ne lyambuka ne lidda ewandiga ne lyambuka ne ku Sapporo, Namungona, Ngodde Nansa na Hoima Road, ku Kalere, mu areas ezirimu abantu abanyi tibituyambye nnyo. Bwati akakasizza ng'ebitaala bino we bitagenda kubbibwa. Juma Binehe nga naye enginiya alambuludde ku tekinologiya w'ebitaala bino. Tutaddeko ebitaala obubonero naddala obuteera kubeerako sign post nga kuliko akabonero ka kilomita speed gy'olina okuvuga naddala eteera kubeera 3 oba 5. Bw'olaba akabonero ngaako kendezaako ku speed ate weegendereze olabe oluguudo marking de rutya
nza agenda kukono ngenda mulaini chi Karuna Chibule yabadde kwa Delta TV amasukuru.